bino gugwalida wa zene sokale de kweka ngasagala kubako kyenjogera kubabwe nayogera bajja gama nti gugwa tegezono gugwa yagalono nenga zo kuvedda neda ndi wakati owulide ku nsonga zino era fatwa oba amateeka g'ensomeseza ku social media gategerekeka nti omuntu oyina kubeera ng'okolereza obobeera ng'okoledde mu shariya nga gyolese oyina kukola bwoti oyina kukola bwoti oyina kukola bwoti kati obuziza okuwoowa baboluganda abatuuliriza tewali bufumbo bubeera butukuvu ewaffe eno mubusiraamu okugyako ng'owooye nika gye bayita nika kale nika eyo composition yayina kubeera etya kakati nika olina okusooka okunoonya omukazi nawe omusajja omukazi alina okunoonya omusajja nemumala okwogerezeganya nemusiimagana bwe mumala okusiimagana mukola mutya omuzadde w'omuwala oba owomulenzi agenda n'asaba muwala wotaatawo owulidde nono ne balabagana ne bagamba nti twagala kutuwa mwana oba omwana n'agamba taata nafunye omusajja njagala kumuleeta bamuzaalawa mulina okubuuza gye bazaala be mugenda okufumbirwa bannange nabbi bwe yatugamba sikusanga busanze awo ku situiti ha kinkubye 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 n'ogamba nti yarabbi nkututte tulina omanyi kati tujita badasiri ne badasiri eyinza okubanga ya halali naye oli awo n'okwota bukwasi nogenda okwekanga ngaomukazi aliriddawa ali wakafumba naye batugamba tumale okwetegereza nabbi yagamba buli mukkiriza atunule wawaagenda okuteeka omuti gwe okusimba omuti gino egimera gino buli omu atunule wawaagenda okuteeka okusimba omuti owulidde kaakati olina kumala kwetegereza bwe bumala ebyo nga mumaze okwetegereza nabbi akugambye nti raja akumala man tardawuna an diinihi wa hulkihi tubadde kumpisa wulira nti bw'abanga abajjidde omuntu ng'alina empisa ng'alina n'obusiraamu bwe mukkiriza fazawijuhu tomubanga muwala muwe ate wabeera omwavu muwe obwavu tebuliimu singa wabaddewo obudde nandigenze nenkusensulirawo n'olyoka otegeera naye tuveeyo kakati bye bimala okuggwa okuwoowa ombuuziza okuwwaku obusiraamu kuli kutya wateekwa okubeerawo okusooka kwa byonna sheikh alina okubaawo yawoowa awo gwagenda okuwoowa omusajja alina okubaawo ne gwe bagenda okuwoowa alina okukola ki alina okubaawo n'abajulizi babiri okuva ku sayidi ey'omuwala ne sayidi eyawadi ey'omulenzi kasite ebyo bibaawo okuwoowa nga kutuuse naye waliwo ekikulu naddaware amahale kyekisinga obukulu mu ekyo era kyova olaba nabadde ntereza ku zina ensonga ewulidde nga mbuuza nti owange wawoowa n'avaayo n'agamba nti nawoowa owulidde ne ŋŋamba nti oba wawoowa ono akyali mukyalawo naye agajja oluvannyuma bagamba nti tawoowanga bw'abanga tawoowanga kukola bino bino bitwogedde awoowesa gwe bawoowa gwe bawooye abazijulizi babiri n'amahale omukazi siwwo mista nebwasuleyo emyaka kakadde genda mu mujjeeyo genda omupe embaga wali endala empya owulidde kasite ebyo bitabaawo obuuziza kigambo kuwoowa seeka marriage certificate esaanidde okubeera eno kwegambo ebyankizo mu kuwoowa marriage certificate byankizo naye nga si compulsory owulidde naye bagiyita akdu nikah endagaano ey'okutukuza obufumbo endagaano eva mu kamwa era kyova olaba bwe tuba tukola akdu nikaha nga tuwoowa twatula ne tuleekaana ensi yonna neewulira nze oba banampowanaani gwemanjogera erinnya gwosimbye kaleera seeka yogera gwolwakuwowedda naye kakati yoga nti nze sulaimaani gugwa
nku oyenze imamu awowesa nti gundi nku Muhammad Sulaimani gukwa kiriza kakwanguizi gamba Rashid ni Hanifa Rashid ni Hanifa ukiriza Rashid ukiriza okuowa nokugata ne mwana munno Hanifa olwa mahari gomu wadde emitwaro 10 ono mukumanga ngamateke ko bisira mugabalagira nga hadisi za nabu ziragira okiriza ngodda munti nzikiriza emirundi eki esatu yakiti kiba kiwedde no mukyala naye nga kyadi yo mukyala gundi Hamida okiriza owane Karimu ni mwana munno Karimu rwa mahale gaomuwadde emitwalo bwejiti okiriza nti nzikiriza eyo ya akidun nikah yebe wedde teriko chifo special tisimanyi ngende Kibuli tisimanyi ngende Kampala mukadde tisimanyi ngende Wandegeya wonabo bonagaba masapego kubanga embaga nabi yagamat i'linu nikah mukora akajanjanga buwasa kichitegeza i'linu nikah mukora kabanda benga muwasa bantu balabe nti owonyo okajanja kenda base owonyo eki owonyo mulu era bine bya Halima jo ani ya Halima rehema owulidde biyakoze akakajanja kakirizwa mu Islamu nga ofumbirwa Allah weyise bekakosa nga nze mbade ne rehema ani nze musajja omukadde ate gwe babi kyakwatako bibi byagenze owulidde kati okuwowa seka kyotegeeza bwe mbanga omukyala nembanga maze na emyaka 5 nga simuwowanga bwafuna amutwala tolina najowaba tolina jowaba bwe mfumbo bwe tulina okutomesa abantu babuveeko owulidde okuwowa ffe kwangu nnyo sikuli mu buzibu kyovola bannabbi yagamba nti obufumbo obusinga aisar obusinga obulungi ne baraka aisaru ha maharan ge mukazi okusaba mahara matonotono musajja akuwasakujewo kati kituufu namuwowa tusibe kiseera nti asobola kukwatagana embeera eyo tugikwata tutya omukazi mute ntya bw'oba tosobola mukazi ng'akulemye mulemaganiddwa okukkiriziganya ng'omusajja oli waddembe ogamba nti nkutadde emirundi esatu neno tusaba Katonda nga nteesewo akasubi obufumbo bwaffe obusinga bwafa dda abantu mukyalira abakazi buli lwomunyiga mugende wammwe eyo talaka abalowooza nti talaka kiba kiwandiiko no kigambo kyokka ye talaka y'omuntu mungu era agenda tusaasira kyova olaba teweekulembeza nga nti nze ndi bulungi nze tulina ensobi abakazi kizibu nnyo okusanga seeka oba muwalimu oba levula ne babishopu baani abawatsa nga tagobanga mukazi ye lwaki tugendebwamwe genda eyo ebatalaka naye kati mungu ebyo byonna yabitusonyiwa kubanga yagamba nti abugadhu lhalali ilallahi atalaka nti ekintu ekisinga okunyiiza Katonda nga kyakkirizibwa ye talaka neeri ebitebeereka era kyova olaba ffe abasiraamu tuli bulungi bannaffe abakulisitaayo bensaasira mu bulungi nembubi nja kufa naawe owulidde abo bensaasira naye ffe kasita obeera n'ensonga nga ziwulikika nga za ddala nga shiriki mukazi yeeraguza n'abaluko owulidde omukazi tasaala owulidde omukazi mwenzi tosula na kusula awo faatu hakama naye gwogenze kunsiikula nyinza okubeera ku tivi kuno nesuza nawuddequran yagamba nti faatu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha leeta saidi yena abagundi bahakama abalamuzi ereta abalamuzi saidi eno ne saidi eno batuule bwe bakubirira bwenokyusa oba gitusala onoosaala oba gitusiiba onoosiiba balotomuwa byoteekwa mumuwo n'obikola bwagaana nti nedda awoshali yagamba nti gwe fuluma genda amanguye ate okugenda tova buvi mu nyumba n'ogenda yadde mba nkutadde owulidde talaka za mirundi esatu nyinza okugoba ogusooka n'embivaako oba tonaba kutuuka genda nekugoba ogwokubiri nembiva naye ogwokusatu genda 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 talaka eba erumye myezi emeka egyo gyebatuwaayo okutalaka eyo bagiyita idda bw'oba omaze okugoba omukazi otula idda idda ya myezi esatu nga muli mu nyumba emu naye nga temuli ku kitanda kimu naye ekyagenderwa mu idda walimu ebintu bisukka mu kimu ekisooka tulabe omukazi ono gwengobye oba gwentadde alina olubuto munda oba talulina
Owulidde. Bwaba lulina olina omulabirira mpaka lwazaala. Wadde nga namukyawa. Wadde wamukyawa. Nzija nojja kwewuunya. Ensonga y'okubiri. La'alla Allah oba oliawo Katonda ayinza okubaddiŋŋanya ne muddiŋŋana. Ekikazi ogenda okulaba kiwata ogenda okulaba nga kyambadde akagoye kitambula kiddeeri Hajjati. Akatimbisa zizzaamu. Tuddemu tugire ki? Tubeere ffenna. Okutya kudda mu sensi. Ng'oddayo nga tebuddemu nga mugira ki? Katonda bw'ati bw'ayagala kyakyagenderwa mu idda wano. Owulire n'ebirala n'ebirala. Kakati oyo musajja. Nkutadde bwe mba amaze okkuta olina okutuula. Emyezi esatu gyonna nga tukutegeere oli lubuto toli lubuto bw'oba oli lubuto mala kujjanjaba nakuzaala n'ogenda n'ofumbirwa walala nga mwana wange kati omusajja ayagala omukazi wamunyiiza dda tomulabirira omulese mu nnyumba emyaka ebiri nga bwetuwulira owa wekiri owulidde ekyo kikulu nnyo mulekerawo abasajja okuwasa abaana babannammwe ne mbawanika kuhanga ng'ekisaati oba ekanzu noleta omwana wamuno n'omuleta n'omuleka mu nyumba myaka ego mwezi ebiri esatu ena mwaka myaka ebiri omuzaala yajja kwebaka omwana omuto bwatyo kati bwagamba nti nze ngenze siri muyembe awulidde bwakayimba lailaila nze mbeera muggulu nayimba siri muyembe n'agamba simanyi biki simanyi biki ebyo byonna byonna nga biyimbira gwe gw'olyawo otulira maaso akuwa sigino nti ngenda wallahi waddembe okweyambulula naga nti mwami sebo ebyange ewanyo waawo nkuwadde khulu'u amahale go gaagano khulu'u omukyala yagikola teba ya musajja batulaba abalungi khulu'u eba ya mukyala n'agamba nti mister amahale go gaago oba wampa motoka yiiyo oba wampa nyumba yiiyo oba wampa kino kiikino nze ngenze kufumbirwa khulu'u kasiteeberao oyo lyetatula na idda check obudde tebugenda Cheko mchala awulianga ayagala kuneyambula mulese mnyumba emyaka ebiri kimweki kiki kukwata mahale guga kudiza yeye tamulira agenda afumbirwe era toddayo kukaaba mister neseka nga tokaaba seka nga toko abakyala embeera babatera unyangu nyo naye nga ate naye sigama nti nkweyambulula akkirize bukirize ogende omusajja naye amala kuyita abantu bajje n'abeeno bajje n'abawowa bajje nti bannanga omusajja antamye omusajja tankolera kino omusajja tankolera kino omusajja tankolera kino bwe bagamba nti tokyusa onookyusa aba tokyuse nti asijja kukyusa nti omukazi mulikaze sekoze kukyobutankolera kino nakino nakino bwe mbanga mbeera yeegaana mbeera etya waliwo ebintu ebigaana mu mbeera n'ebitalina gaana kakati okuleeta omwana w'abandi omuwasizza omutese mu nnyumba n'omuleka mu myaka ebiri kiki ekiba kigaanye ye wali okimayo okyogenda nga omanye embeera sinseka mpasizza omwana w'abendi tuli ku mirimu gye tukola ne bakuwa study trip ogenda kusoma kumalayo mwaka mulamba ogenda bulaayi akitegeera mukitegeeraganako mukitegeeraganako naye waliwo wano nga tekitegeeraganyeeko owange jangu naye nga kulaba oyita wali owange munnange ng'oyita eri owange tolina nsonga lwaki tobeera naye naye wano kyakusoma ffe bwe twali tusoma nga ndi ebweru nze mukazi wange yasigalako wano mwaka mulamba oba bakazi babannaffe bonna batalina busobozi basigala ne babeera wano emyaka ena oba etaano ng'ali madiina asoma ali misiri asoma n'ensi endala naye baba bakitegeeraganyeeko naye bolidde bwetuuka jja abeera n'abantu amanya tekusoma naye bino ebyakubeera awo si kusoma si kukola ki oliawo tolikiriya nze kyeŋŋamba abantu nti twegendereze kyova olaba na bino ebiriwo nze nabadde mulambulukufu neŋŋamba nti omusajja bw'aba yawoowa omukyala ono omukyala omusajja amale kkuta mu butongole agambe nti nkutadde nga si bino ebyokwebuzaabuza mawulire ate nabaagaliza emirembe ate nabaagaliza bino bitubuzaabuza situmanyi kyoba otegeeza owulidde tuyinza okugamba nti pulizi fumbirwa ate gwe n'otusibawa n'otukwata owulidde oba gwe omukyala bw'olaba nga biganya amusajja akulemeseza tolina gaana nno ng'ayagala kweyambulula tolina kyobukola akweyambulula tolina gaano nga nti yalla genda n'okakkana omutima naye ebyokubeera nga toli street forward ebyo byebibi byebitakkirizibwa vaayo muveeyo mutegeeze eggwanga nti nze bampoowa oba tebampoowa nawoowa oba saawoowa kyekyo kiriwo nze emabega luli okusooka nali ku saidi ya mukyala nga mmanyi ti yamuwoowa owulidde naye
omwami navaayo n'agamba nti nakolaki nawo ate nenkyuka nengamba nti ono baba yakuwowa okyali weeno ate kati ebiriwo bigamba tamuwowanga kakati nzira yeeri anyabuzaabuzaani wallahi oba anyabuzaabuzaani allahu alam ziki njagala baveeyo era njagala obagamba nti we banaagamba nti kenzo tiyawowa rehema embaga bampita nja kubeerayo okwanyula wali wagize enabadino sijagenda nga bagambye nti nno naki yamuwowa nga tamutadde mu busiraamu ate tuba tugenda kubeera mumawulire tulee baseeka bebabeera ku bikyamu bebabeera ku ki naye ebintu ngaebyo tulina kwetegereza kati seeka bano bonna bavubuka bammwe basiraamu omuwala musiraamu avubuka basiraamu mumbi seeka temusobola kusinkana oba temusobola bayita before is too late because now it is late seeka I believe nti obudde bukyasoboka nti ekikulu ekikulu kya byonna kuvaayo na statement yemu nga first of all statement eyo ebeeranga president eri abalijja kuba eri abaana bagenda otuuka mu mbeera ngaeno soka de mbadde mbasaba mwe bashake musettinge president era bwe tuba tusomesa tetusomesa bana abaliwo olwaleero nze nsomesa gye nasomeseza nasomeseza eggwanga abantu bonna naye bana ekiti abasibye mu mawulire ku social media babiri tebannaba kuvaayo kutangaaza nsi singa banaatutangaaza nti ono yawoowa ono ne tutegeera nti kituufu wallahi bijja kuba biwedde oba ono n'avaayo n'agamba nti nze bannanga tebampoowanga nze mbaga nga ngita seeka omulenzi ayogedde enfunda naye mbadde nsaba ndoza tufune eddoboozi limu eri omuwala ate n'omulenzi ayogedde enfuuna naye erabirimuko okubagana kati fe basheeke kyekikyatubuzaabuza naye singa mbadde enfuuna y'eddoboozi lya mwana muwala n'ogamba nti seeka gugwa oba omulenzi kale nti bantubira omulenzi nti omusajja teyampoowa wallahi nga tugita seeka imaamu agamba ki imaamu simumanyi ate tuyinza kutwala ekigambo kya imaamu ogwonooyinza okuba nga siyawoowa ngono yeyawoowa omulala nga tetumumanyi owulidde kuba nekyamuzaabuziza ku social media kuliko olio we bulaaya ayogere nyowecanada owulidde ate nagenza okulaba nga wawa nomukubi wamataaliwaliwo wamataali seeka wawa wamataali naye nakoze eki avuddeyo kyekugambye ne uganda tuli ku buzibu toyinza kumanya seeka natali seeka gwasiteyambala enkofiira noteekako ekkanzu nejuba ofuusaani seeka kasita omanyi okusoma kulu huwallahu naye alhamdu nga gwoli seeka ngaoyo awoowawa ani gwawoowa kakati fe abantu abo babiri bakyatusibye nze kyensaba mulabe bafe omulungi kyensaba nti nga tulumirwa obusiraamu bwaffe tuleme kuswala kikuba kino ekintu kirimu eddiini wale tulwanagana ffe naye obudiini eno kikulu because eddiini erimu yerimukyasuseeko kyasuse ku bamufuti nekisuka ku bamatwale nekisuka ku badistikazi nekifuka ku baseeka ababulijjo nekisuka tetukyayina kontro yaakyo wabula kuvaayo bamaseeka nga bwe tuviiriddeyo netutangaaza tutereeza tokyayina bwokizingazinga n'okibikkirira tosaasobola nayeekirungi kya byonna omwana ono atera okuweereza obubaka ngaba akulembera agamba assalaamu alaikum ale waba amaliriza agamba allah abakuume era mbaagaliza allah kitegeeza obusiraamu bwewalanatunulidde statement ze bambi nga obusiraamu abulina basiraamu akati bwotunula esaidi zino zonna zonna waba nga mukiro gagikulembeza obusiraamu kitegeeza ti yona basiraamu kati awo obusiraamu mbadde nsaba bo kenyini obusiraamu buwangule si individuals bebajja okubuleetera okuwangula nze nina statement emu ya rehema abatulaba ensonga zino twaziyingiddemu nga bamasheekh era batubuuza nze ngezezaako okwekweka nginonyezaayo okwekweka naye wallahi era bankimyeyo ate nga sijja kugaana kubako kyenjogera ngaomujegaowulidde